Bonna ekibali ku bwongo baagala nkuwase. Era bw'oba oyagala Bannayuganda bakukyaye, nze munaale. Kaakati kasooka bawulire eddoboozi lye nabagamba erya AI voice erya eki mwe mwebulirire mujja kakasa nti naye mumuwe ssente tusobole omutwala kakati obulungi bano abantu mwetulekedde nadda ayogera ebyefu. Mwebale ab'amawulire, mwebale. Atamanyi buzito bwammwe wakukifuuwa ng'akizza munda. Munkoze bulungi obutagambika, mwebale nnyo. Muzimba ate muzimbulula akooka abagezi. Mwebale kutambula nange kuva gye twatandikira, mwebale kubeera ku sayidi yange. Na kino tukikoze mu byafaayo kiwandiikiddwa. Njagala okutwala okwebaza ba YouTuber, ba TikToker, ba blogger, aba paaka ne TV endala nnyingi nnyo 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 nnyo, siyinza zimala olwakuba gwaliwo ne Bannayuganda kalo. Abantu tobalabye? History is a making yuzayuza. Abantu bofunye bobadde osuubira oba obadde osuubira okisingako awo? Nabadde sisuubira bafuna. Kati nze nabadde mbasuubira luyimba olutalina vidiyo, buli omu lwabadde avuma. Kakati kiraza kiraza abantu nti baakoowa akamanyiiro n'effujjo ly'abakritiiki n'abantu abeefuula nti bategeera nnyo. Kyova olaba abantu ababadde wano batiimu ffenna tubifiirwe kumala bantu jjoogo. Awo neebaliza bakama bwange nti buli omu asobola okubeera kritiiki era tagenda kufuna ab'emitima emibi, nze mbayita bajjonkezi. Otegedde? Abantu ennaku zino kiraze nti gw'oba oli ku peegi yiyo nga bo bali ku peegi ki ndala. Buli muntu bano be yeetaaga. Bano abantu ababadde wano balaba si basiru. Buli omu gye yavudde n'ajja mu nkudi n'abadde alabira e Bulaaya oba mu bitundu by'e Uganda eby'enjawulo. Munkoledde ddala bulungi obutagambika, mwebale. Nze tebamanyi kye bankoledde. Kye bankoledde mu bidongo kyama kyaffe, kitegeeza abantu bakulinnyisizza ku ddaala ly'obaddeko li ogenze ku ddaala eddala, era mu kaliya yange siriddamu kubeera we mbadde. Ago ge maanyi g'abantu. Ogenze noyita Irene ku stage, buli muntu yayewunya n'agamba bannaye biki bino bye mwekola ku stage, mugenda kwewasa ebyaddala tuba tumanyi stand. Ayi kikyawedde dda. Era abantu obwedda bayingira ku mulyango bagamba Pazo ssente tuzikuwadde ziwe omukazi, wassa omukazi. Abantu bonna kye basaba era naye akitegedde, era naye yazze akitegeera nti abantu kye bamukola ki kye bamugamba. So kati bw'aba anoonya mirembe mu bufumbo obw'essanyu, amaze ayagadde omuntu abantu gwe batunuulira n'amaaso abiri ne bagamba ha iri Pazo bw'olikwata ku muwala oyo tuli kulaba. Okusinziira ku ggwe ogamba omukazi omumaze, naye omukazi agamba tabeera nnamba bbiri ate watugamba tolinayo mukyala. Irene yasiramuka dda, ye Afswa, obadde tokimanyi? Eh, anti ye yalonda erinnya namugamba erya Fatuma n'alikyusa naga ye Afso era nika twagisibye emisana nga tetunnajja wano tusoose mu dduwa eh, era bw'amaze n'ateekako akakaaya abadde nyajjidde mu kagaaya tomulabe fe tumugaye kyusa kwe guno omukwano gwe tulimu n'ayirina oguyita gwa muzannyo gwe tobirabye ebibimba bya laavu ku siteegi Wajjuza n'okuba ekivvulu nekigira paka awo mm. tusubire mbu n'oluyimba ebyakato lumala bye baali bagamba ogenda sasula ssente ekyo kiveewo. Zo ziriwa abantu batuyamba buyambi mbadde ku looni eh. Eh, mbadde ku mbaata kaakati emmotoka yo bakama bange bagiwonyeza ogitwala kaakati era kaakati zonna zigenze awo Embaata zitutte ate zibadde zirina okukola amagoba. Kakati Jacob ye mukubiddeko takutte naye yasindise abazinonye. Kaadi agireese era muno mu mmotoka mweri emmotoka yange tewonye. Jacob abadde agitwala lwakuba nsigadde ammanja y'emitwalo ebiri nagyo agyagala. Naye Jacob ebiri gireke nkuteereddemu kyekuteereddemu genda. Ssente zonna zonna z'okoze zibadde za kuggyayo mmotoka. Omanyi si embaata gyebadde n'abantu abampola ono yampola siteegi oli nampola omulyango oli nampola kino oli nampola kiri negasse gasse abantu bamponyeza butagenda mu kkomera sirina yadde omunwe gw'ennusu naye bakama bange njagala okubagumya nti kebampagidde kebampadde sijja kubaswaza nga njijja wali ogirabyeko kyova olaba bakama bange bazze mu ttiimu kifiiriza kulumya kuwagira liripazo ow'olunnabe naye ate keŋŋaye nti sirinaamu bampaddeyo entasiima ebulwa agiwa kebampaddeyo yadde katono kaŋŋende nkakolemu ekyamagezi bajja kusiima era bajja kukyagala ate omwaka ogujja tulinayo sho ebibooziboozi bya liripazo festival eh, nago gajja gajja kujja gagenda kufuluma kubanga oluyimba lw'enkudi kati keruwedde ate kati lusituse buto nga 31 2024 tuyingira omwaka 2025 tuta vidiyo y'enkudi kuba abatauganda bagambye oluyimba tuluzina emyaka emeka esatu n'emyezi esatu ne wiikisi ssatu n'ennaku ssatu n'essaawa ssatu ne seconds ssatu ne minutes ssatu bano bayagadde luno mm. eh, eh, bagambye gino guno omwaka tegumala hmm. Sirika akayimba kajja bakayita kabbo ka muwala wategedde ebigambo kayitirivu hmm. Ate ku luno nagenze ne ŋŋonza eddoboozi oh, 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 oluyimba naluyimbidde ku muliro nga mpooma nawoomedde ddala eh. Hmm. Kati enkudiko ebikoze tulabye n'ekivulu ekikizza ogenda kubanga otuleterayo ku music omulala otwongereyo ng'ogyeko. Kati ne bwenkoma wano ne ŋŋenda ne nnima ennaanansi zange ati abantu babagyaki ate bw'olemereramu ennyo abantu bakwetamwa tebaagala olemereko nnyo naye kaakati kinaasinziira ku bakama bange kuba bwe mbadde wali mbabuuziza nti mbaweemu mbongere ne bagamba tuwe kaakati era nakyo bakyagadde kakati era nkyabawa kuba bandaze nti babiwulira kakati bakama bange bo basiimye era ngenda kubongera n'omwaka ogujja tulinayo enkujji beach festival mm. kuba abaana bazinya enkudi kuva misana obwedda mpita ayita emanju nga ngenda mbayiwaka bakwatako omukono gw'omukisa mwebale kuzina enkudi mwebale kuzina enkudi bagamba mina kojja tuzinye tukuse tuze tuli bamativu bazinye abantu abadde bagamba mbu tosobola kikuba abamu mm. bagamba liripaza ayimba mm. bubi tebijja kunyuma mm. obagamba ki ah, njagala okwebaza abantu okuwagira ffe abayimba obubi mwattu ate batuwagadde ne neebaza abantu okuwagira ebyekisiru baagadde nnyo ebyekisiru ne bakyawa ebyamakulu bakyabiwulira ebyamakulu tobalabye kaati okyayimba ebyamakulu ne bawulira abantu bayagadde ebyekisiru Oh! Nedda ate ekyamakulu bw'okiyimba wano tebajjaawo bo banjagalira mu bya busiru ensujju bizinensi y'amagulu efuna kiralu otegedde ennyimba engalo etegedde abantu bye abantu nga bayagadde ebintu byabwe oyinza obasobola bye baagala era bagamba w'okutte weewo kakati gwe bw'okyusa ennoobu n'oyimba eby'obulimi abawala bave ku luggya bayinza okunyiigira ggwe n'otuuka n'okufa ng'ogudde eddalu hmm. Ate nafunamu ki Eh, oyinza okuteeka wano oluyimba lw'amagezi ne bajja obayita basiru babagambye wano oyinza obategekera oluyimba lw'amagezi kati luliwa bayinza obayimbira omugaati wano yadde olunaku luganye tuddeeka n'omugaati ne balinnyawo simanyi biva mu ntuuyo wano olabawo entuuyo wano simanyi ebigezo wano olabawo okusoma eh, wano olabawo emmotoka wano wano olabawo ebigezo abantu bonna pulogulaamu ebadde yabaleese enkudi era buli omu agenze ewaka n'enkudi Ah. Hmm. Ah, hmm? Nege eh, eh, bankoze bya abaka stage babadde bakakaabira okumenyeka abantu bange ate era ako sikabakoledde kuba nabadde njagala abantu bazina enkudi live kinkoze bubi eh, naye enkudi abantu bagizinye mu nnyonyi abantu mbasanze obwedda mbakwatako ne bagamba mwebale ah, eh, mu flavors ez'enjawulo ab'ebitiibwa obedda bali eri mu weema enkudi abantu bagizinye mu mazzi mu musenyu abantu bazinye enkudi ndabye memba wa palamenti ng'ali mu kinu ava mu eyo gyakikira ne mugamba wonalebo kyekyo kyekyo zina nangamba lunnabe kino kyewatukoze mungu yamanyi ne wiiki ejja sigenda mu palamenti kampummule.